abagoberezi ba SBM OSB Construction njya kwongera okubanga mbagamba ku nsonga eno wekijja ku nyumba eya residential. Nti nyumba ya residential ya njawulo eyawukana ne ku nyumba zino ze tuzimba eza business oba that is rentals oba apartments ngozimba ya business oba kufuna mu kasente oba ya kutunda. Eyawukana nnyo ebintu bingi nnyo ekyo nkibagamba. Era kye kibalemye okwawula okulaba nga omuntu olwawo n'okutandika okugamba nti kanzimbe ennyumba yange. Kuba mugatika information etambulira kweza ennyumba oba etambulira ku project sezo ebbiri. Nti nyumba ya residence kye kintu ky'ozimba nga omaze okwetegeka, kye kintu ky'ozimba nga toli ku pressure, kye y'ennyumba gy'osobola okuyingira nga tennaba nakuggwa. Ne wataba abakugamba lwaki totaddeemu kino, lwaki totaddeemu kiri, lwaki totaddeemu kino. Naye ennyumba ya rental yo eyina terms and conditions za njawulo ne ku nyumba eya residential. Nti ennyumba ya rental oyina ogikompulitinga yonna yonna, client ogiyingiramu, ogikoonyamu ekigere kye, oyina ogimaliriza yonna. Kiba kitegeeza oyina okubaawo n'akasente konna. Nti ogiba miliyoni ataano oyina okuziba nazo, oba oyagala omuntu agiyingira olunaku oluddako oba omwezi ogujja oba omwaka ogujja. Nti oyina okuba mu mwaka ogwo sente ezo ng'ozifunye. Ekitali ku nyumba ya residential, ennyumba ya residential yo kasozimba stage ezisooka nga ssatu n'ozibuuka. Nti ogizimbye, bagikomeredde, bagitaddemu enjigi oba amadinisa bagataddemu. Ennyumba ya residential jasanga omuntu ng'ayingira kuba masiri abadduka bupangisa. Okay, ng'agamba sente zino zembadde mpalandiro ndi omwezi ogujja ennyumba yange maze ogiggala, tewali agenda kunkonkona. Wange kangende nyingire segera. Ekitali ku rento kati mwe mubigatika n'ojja n'ogamba n'osanga ennyumba nga ewedde bulungi yo n'oleta ekifaananyi n'okyetera yinginiya, ennyumba enegwa mu sente mmeka? Ekifaananyi ne kikubeera mu mutwe nga bagamba ennyumba ya bukadde ataano, gwe kikubeeramu n'ogamba obukadde ataano ngenda bujjawa? Obukadde ataano n'obeera ng'onoonya obukadde ataano naye nga ennyumba gy'ogenda ozimba ya residential si ya business, wabula yiyo gwe ng'omuntu yakusulamu wakaawo. So ennyumba ya residential teyeetaaga kugikompulitinga ogiyingira kuba izo sente kijja kwe ojja kiyinza okutwaira ebbanga zikuŋŋaanya oziweza. Kitegeera naye ng'ate bano abazimba eza rento ezo ye abaziyina era abamanyi waagenda ozijja. Naye gwe yiyo wa residential kiri faino gitandika. Bwe bagamba miliyoni ataano kasofunako 2.5 ezo sente zikumala okubanga ennyumba eyo obako w'ogituusa. Nti embeera weekugaana ng'oyingira ennyumba yo, embeera weeterera ng'okolako ekisenge, ng'ova mu kino ng'odda mu kiri, ng'ova mu kino ng'olongoosa kiri, ng'ova mu kiri ng'olongoosa kiri. Era ekyo muzze mu kiraba. Yes, Embrace Media, I'm back again. Yeah, thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, mwe bali nyetugoera, mwe bali nyetufollowinga, abapya, abakadde, mbagala nnyo. Omwaka gwo twagutandise oba twagutandika era tugutwaliriza. Abagutandise nga muli mbizibu, Katonda abasaasire era abagumye, nammwe abali mu ssanyu oba nammwe abali mu mbeera eyeyagaza, ng'oyisanga lumu mu maaso n'omwebaza oba n'ofukamira n'omwebaza olw'ekyo kyaba essaa zino w'oba oyimiridde. Kuba bangi nnyo bali mu malwaliro, amagulu baagawanika, bali mu malwaliro bali ku oxygen, bali mu malwaliro tebamanyi na kiddako, tebamanyi olina biri ku nsi. Nego oba oli mulamu right now, ekyo kyebalize mu Katonda. So olunaku olwaleero njagala mbaleetedde ki today? I would like to discuss about one of the issue here in electrical installation. So leero ngenda kwogera ku kintu kye bayita earthing mu masannyalaze. Earthing y'abamu temujja kitegeera, naye ngenda kwogera effects zaakyo osanga we mugendo kitegeera. Sigenda kinyonyola nnyo mu fomati ya science. Okay, njagala nkinyonyole mu ngeri eri loko oba eyo nga kitwala ku kizibu ekiviiramu okubanga earthing enfu. Olio wa masanyalaze najja nagamba nanti bakolera earthing enfu n'omugamba atenze sibitegeera.
So kitegeeza ki kuba mu byamasannyalaze awo nawo tutegerawo nnyo ebyegimi mu tujukolera ddala ya oweera kukolera masannyalaze go mu nnyumba yo that is tutandikira ddala mu pipe work era masannyalaze gatandikira pipe work okay tugenda ku earthing ne tukonnectinga survey ne tuba ne ba survey ne tubaita ne ba surveying omunyonge tukoze dine tukusabira amasannyalaze paka wotandika okuyaka nga olaboyo yaka era aliwo paka wotandika okuyaka tukusabira mita yo obato ina muti tukusabira omuti okay ebyo byonna technician ne electrician abera koledde ku masannyalaze go ebyo byonna aberawo to assist you na dai kijja mu process yo kusabira amasannyalaze so zingenda kubanjula ku earthing. Earthing etegeeza ki mu lulimi wembanzi zize mu lulimi olwangu nti kye kibeerawo kye bayita earthing nti nfu okay earthing nti nfu earthing webeera nfu mu nnyumba yo kyetegeeza wojosanga ng'ebintu byonna ebikozesa amasannyalaze bifaafa amasannyalaze gabiyitamu okay why earthing yo ebeera nfu tetuganye waliwo n'ebino mu abagula ebiri fake kuba omuchina senja kugamba ku muchina nti ateekawo ekintu product yemu nayenga erimu ebintu erimu ebikanga bisatu nti erimu qualities nga satu erimu first class second class third class nti gwo omuntu wa wansi akukolera ye ekintu ekikyo nadirira n'oli owo waguru VIP kati mmwe ne musinga ne mugula bino ebisookebwako ddala ogula extension nga bagambye ne extension ya 15 wabera iyo mutwalo wabera ne ye mitwalo ebiri nenga zonna zezimu zikola ekintu kye kimu gonogera ne ye 5 kati iyo gira 5 gitake na kubira amasanyaze ne gajiitamu kati awo tojja gamba nti earthing nti oba balubu bakulaga balubu light balubu eso nge eno nga ya 15 eno ya 7 eno ya 8 ngojeko watts ezibeerako naye ebeerako nayo quality so kiziba kitegeeza nti ne material oluusi oyo gw'oguze kwayite waayo amatalinga ne earthing waba mufu ojasanga nti ne waba material mulungi gw'okozesa nga amasannyalaze gayitamu ekyokubiri earthing kyakola nga gwe buli w'okwata mu nnyumba amasannyalaze gakuba buli w'okwata ewali ekyuma kyonna mu nnyumba nga amasannyalaze gakuba olala ekiba kisengezo kyegamba batonta yako mubiri ng'owulira naddala waba mwana muto katugamu olususula omwana omuto olukoone wantu ewalinga ekyuma oba surface ng'owulira amasannyalaze gakuyitamu okitegeera kati weba firiji ate awo gakubira ddala wadde firiji ezimu ziyisaamu amasannyalaze ne owulira nga gakubira ddala n'okwata ku TV ne gakubira ddala n'ogawulira nga gakuyitamu so sometime ebeera earthing yamwe nga nfu oba ereetera n'amatalo okuba nga tegaaka bulungi nti etaane w'ogijjako esigala muli ogiraba ng'eyaka oba ekyo mali mukyegendereza ng'eri mu ddiimu ng'owagijjako neye ng'esigadde eyaka so earthing ebeera nfu so earthing eyo kye kigiretera okubeera enfu earthing eyina ebigikola we baatukola earthing tulina kye tulina matiriyo ge tukozesa nga matiriyo oyo mwe muli kye bayita earth rod okay earth wire salt charcoal dust okay ne meter box n'ebikola earthing ekyo ekikulu wano ebeera meter box ebeera earth rod so biki ebireetera earthing eyo okubeera nti nfu ebeera matiriyo ge twakozesa nti mu matiriyo oyo ebintu ebikulu mu matiriyo oyo ebeera earth rod Asteroid kaba akantu awo kabeera kawanvu nga kalinga katayimbwa naye nga kaakolebwa mu kopa okay kati akantu ako ke kakulu ennyo era ke kasingamu ebbeeyi mu kye tuyita earthing kati obuzibu bwe bujjira mu aba bakolera earthing tebakozesa kantu ako ng'oggyeko earthing eyo akantu waliwo akala akalinga akabaati kabanga lukoba nako nga kali mu kopa form Asteroid eyo yenkulu ennyo mu earthing kati ebiseera ebisinga mmwe ababakolera earthing bakola bateekamu eri fake. Eri fake etegeeza ki ebeera coated copper. Oyo abeera coated copper gwe baba bataddemu. Nti coated copper badira omutayimbwa ne bagusigako copper. Okay? Ne bagusigako copper. Ye wajja n'akulaga nti yaguze earth rod eraga nti nayo copper. Yabeera coated copper tegubeera tabeera earth rod yennyini.
ero kya provinga kopa tukimanyi bulungi obache mumanyi kyenyinzo babulira ko trick kopo mulungi omutuufu takwata mu magnet otaka ku magnet ku kopa takwata ko ate kati ona atali kopa abaogenda ko magnet so woyinzo kwa provinga wobo muntu ngo tome ngatomwe siga ali mukukolera so bwete wabe wosoro ja provinga kopa mutuufu na atali kopa mutuufu. So most ya Urusi I recommend no kwesa kalika kopa akaina formatting yorukoba, okay, like a belt in the format of a belt your kopa athrod gen recommending ila omuntu akozese wabange eri jamanyi tamwesize bulungi. So kyeda kyekintu ekisinga ko kuba ekyebbeeyi mu earthing. So era ne save owamusanyaze wajja kyajja okupima wajjawo aina wateka eyo earth wire connecting ku earth road ajipima nemulaga nti either oligwe bakozeseza wansi eri earth road gibataddeyo wansi ebe ina figures zeraga nti ogiri commenting nti kitufu. At the end of the day wabaya kuteredde mu enkyamu ejakola, okay, ekola kuba bera coated copper naye atuka ekiseera tasobola kukola myaka olugira ngeyo earthing efa nga masanyaze omutandika gawita gaba kuba ebintu bijitamu bisi byonna bikuba because of earthing whereby ogepanga nyumba mwaka gumo nga mudda mukola earthing indala, okay, eyo yefuga amasanyalaze eyo ye control ye security ya masanyaze agali mu nyumba, okay. Ate sitegeza nti wabawo koze earthing omulungi genda okwate mu live wire, okay, genda mu ceiling omalega linya linya nti agenda mu socket oteke mu engalo nedda naye kino kiri about eringa safety ya masanyalaze. So that's why earthing is very important chemba nyina so munange earthing ya mugaso nyo mu wiring, okay. Era save wanajja ku site yo nakeberanga earthing info manya togenda funa masanyalaze manya failinze rules and regulations of is applying wango funa masanyalaze erobo jja kuddamu wiring yonna oba technician oba electrician abagenda kudda kole wiring eyo. So ensonga mukimanye nti ya mugaso nnyo earthing ya mugaso nnyo ku nyumba wadabamu bajigino walinga ne babanga tebagezaako okumala gaikolera naye inkuru nnyo era tumukolera ddala era maintenance tuzikoze nnyo ezamasanyalaze.